ebula ssaawa busaawa okutuuka ku lunaku mulindwa olw'embaga ya Kyabazinga wa Busoga isse bantu William Wilberforce Kadumbula Gabulana Diopo wookuna ng'agattibwa ne ine bantu Jovia Mutesi. We buzibidde ng'enteekateeka zonna zaggiddwako engalo era kwaya egenda okukola ebyennyimba ku lunaku olw'enkya esiibye mu nteekateeka z'okwegezaamu ezisembayo. Okweteekateeka okw'enjawulo kwe kusiibye mu bantu bano abagenda okuyimba olunaku olw'enkya nga bangi balabiddwako nga bawabula amaloboozi kyokka abalala basiibye beetala mu salooni ez'enjawulo okulabika obulungi n'okuweesa omukolo guno ekitiibwa olunaku olw'enkya. Ebivuga eby'enjawulo biwawuddwa okubadde eŋŋoma, endongo, adungu, endingidi, emirere n'ebirala nga byonna byakuvaamu amaloboozi aganyumira amatu olunaku olw'enkya. Martin Lubaale akulira kwaya mu masekkati ga Busoga ategeezezza nti beeteeseteese bulungi era amaloboozi bamaze dda okugagogola nga ssaawa mulindwa yokka yeerindiriddwa. Kino kyanjawulo kuba si kyangu kusanga kwaya ng'erimu abantu abasukka 100 oba abawera 100 nga kwaya eyimbira wamu ng'eri emu. Si kyangu era abantu kye basuubira okulaba, okuwulira n'okulaba. Kuba sikyamanyi nti abasinga tebajja kubeera wano. Lubaale ayongeddeko nti kwaya n'erimu n'abayimbi abalala okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo n'abantu bakwate ku mimwa. Twogera nti olusoga olumenyefu lwe Luganda oba Oluganda olumenyefu lwe Lusoga. Kale tekitubeeredde nnyo kizibu okubeera nti twegatta wamu kuba tulina abatendesi abamala. Esaidi y'e Buganda baze n'abatendesi abasinga batendesi. Ate ennyimba ze tuyimba ezisinga za maloboozi ze tuyita solofaazi. Frederick Magala Nathan omu ku batendesi b'abayimbi mu bulabirizi bw'e Busoga agamba nti bakoze buli kisoboka era abayimbi beeteefuteefu okubawa ekisingayo. Naye waliwo ennyimba ezimu naddala mu hymns nga basoprano ate tubagabamu ne batuwa akaloboozi akayita waggulu katuyita descant nga bano basigala bayimba ddoboozi tune bali ne batuwa akayita waggulu tukayita descant. So basically ge maloboozi ge tulina era ge tuli kuteekateeka. Ono ategeezezza nti bakozesezza obukugu obw'amaanyi okulonda abayimbi ab'amaloboozi amaseeneekerevu abanajjayo ekitiibwa ky'omukolo. Eri abatera okuyimba national anthem nga bagamba nti Pearl of Africa n'abanga ekigambo Africa kikotoddemu and it's supposed to be Pearl of Africa's crown. Now akatuba tuogera ku phrasing. Mbagala agamba nti bakozesezza ebivuga eby'enjawulo okuggyayo obulungi ekitiibwa ky'omukolo gw'embaga ya Kyabazinga. Era kino naffe okutuyita okuva eri ekazo yonna ku St. Luke kisebe ky'obusaba Dinkoni ate ku ttaka ly'Obuganda okujja okuba nga twetaba mu kino ate nga Busoga nga tusanyukira wamu nayo. Aba bantu mwenna gye muli eyo musanyukireko, kabaka waffe musanyukireko nga wasiza maama. Twebaza abantu bonna BBS. Sandra Nabagala, BBS Terefayina, Ageesigika. Weewaawo